Abamu tuli mu nsi zino nga tuli kwa asylum. Nga abamu ne passport za Uganda twaziterekwa abamu twazisala. Nga tugamba okudda mu Uganda mpaka nga Museveni afudde. Okitegedde. Kati nze wemba mpulidde ebigambo bya president ne nga nti akalulu tekakyalina gye katulaza. Ate ne ndaba nga batukanga tuzza mu kalulu. Tolowooza nze ntegeera lumu nga ggwe. Era mpaka we banyinyonnyodde ensonga ya kalulu basajja nno bakulu abankubidde ne bangaasami ensonga yatututte mu kalulu bweti ne bweti obadde mukozi mulungi munnango zaamu abavubuka amaanyi era naawe kennyini olinako party ku struggle. Tetwagala bintu byolwaniridde ate nga tunaatera otuuka we tulaga ate obiwunzike. Era yangambye kendeza n'okukola vidiyo ng'onyize kakkanye obusungu kansubire leero nzikakkanye. Ya, kasubile leo nzikakanyi. Muna Uganda, struggle muna nge buli omwe mvuga lulwe. Nge waga manti buli muntu wali wala vila omusana nenjuba. Ya, buli omu struggle mvuga lulwe tani. Wali wali nzo jitegira, aletu wage ane tujia muba no sima nyomu alabu antade wifi kampostinge mangu, kantaginge muntu, kashiyaringe mangu, baka komentinge mangu mveo ngende, nga tomaze kwete gereza. Echege, kakati nze Sam, nze ndi wa struggle ya salawo. Era sikiri ziganya na kaluru, kadibwe munti obachi. Neva nyinyo nyo dama kurugako. Omusajja na ngamba, nga Museveni weyale senobati mau. Nafe nge chibine chinene. Bidye bibine bidala nafe tuwabi saini nze. Echege, chituwa renti tuwabi saini nze. Nemubuza ni president wetuchi alina. Nabade manjiwa genda governor H4. Nangamba nebda president ye Bobby ye ya saini nze bali. Konze ya bali esenti ye. Bali wansi wa fenti ye. Wetuge na mkalurubo no wawe bubabu wa fenti ye. Konze ye chale taluli kukaula ya ulamunti kale. Na nyinyo nyola. Nena wade sifunya nyinyo nyode. Mechege. Nemutandika okunkanga kanga mbwe kivulu kya mwecheyo kigenda kubasala oyisiza mu president ya maso kino nkiddamu. Ne oba kata wanongo ndaba blood ngoba dojja mu kivulu kyange sirwa comedy kubasala nga mujjemba somesa ebyobufuzi ngoba dojja lwa kuba Bobby Wine musima nyinjogedde ku Bobby Wine nga toze kulaba zex birangira njo bakuzanyira comedy bireke. Njagala ntambule n'omuntu nga die hard muna struggle si wakubuza abuziwa nti gundi tasobya tetujja kumwogerako. Kawulidde. Kati gwe onaabeera eyo n'ogamba Sami era Sami leka kuwagiranga buwagizi bintu by'otategeera. Nze nina enkovu za struggle sikyalaba baana bange ndi mu nsi eyo kye omusana ogutabalansinga gw'olina mu musana gubalansinga mbonyumya buse tuli mu struggle otulenya struggle teryaŋŋaana kutegeera ate siri malayika nti ngenda sanyusa buli omu. Gwe oba towantegedde waliwo peji endala ez'abamasaaba abaani b'osobola okutegeera genda okwo. Wano waguru woko na walu wakantu ogenda ono nonyiga ani follow. Nga si chito chalaba bie mpostizi. To commenting ato viewing. Ochuli. Bera nabo wosubi na ntibobo ogerebio vyo ulida. Bera nabo bola banga bote bali isamu president maso. Erako tebeta anga kumanya. Ochegi. Nekati wengeze ntegera nebamu nyinyo nyola. Na yo kunyinyo nyola na maze kangula kudobozi. Nebantu wala ngesonga nebamu kubira amasimu. Nebamu ngamba Sami chino chiri wechiti nebwechiti. Yale sija kugamanti ila nabitegedenga webabi ngambi. Kwa sora vidi sika singako. Na ye kugamba nze Sami. Ndi wanchuka chuka. Nze ya salao. Wedeyo ya Same. Tisimanyi. Ubaku wa sa. Mulievye mwogera mwogede vingi. Nze Sami bawa Christine yene mpeta na ye muri ku ngalo ndi musajja mufumbo nina na abana
Teri ansa sura kabe Museveni kabe Bobi Wine. Nwananga muna Uganda. Ate nkujukiza. Government ya Museveni. Neweva ako Bobi nadako. Sisubi na yochifo. Pozi ngantute banga. Nesoka ansoma. Nibampa yechifo. Oulide. Kati chenja galo teke mubongogo. Sichano nya kunkwana. Sichano nya kukwana. Oulide. Kubo mkazi na wasa mumerika. Tuina nokola divorce. Kati ebintu nga tobi manyi. Ate divorce za Amerika zitwale banga. Tuizo jita andika kati netwale miaka etano. Nyenga chechi tuwaula. Kati njagalecho chiteke mubongogo. Gwajia wanuno ya sama. Noyo gere vinji, India nywa. Najja mukata sajja kweba kanajja kukola. Echo njagalo chiteke mugongogo. Nengo kujja mukola, naleka obi nji atete vangova. Nze kome divali wa nega ili ranzireyo. Tevangova nga komu komedi. Enchiko zatula, kakana, wetonde, kolabichi. Kati kubye na firu ebingi. Tolowoza nti wonakanga kanga. Ndikata. Sigena kujia mchivuru cho. Ogame munajia nko gaidile. Bambi muje. Eee muje. Ngena firu wa sente meka. Na chita deo milioni uzazi suzuwe la atano. Wasa. Mboba na zeo ze mbanka. Ere nyumba wajituwala. Neda sebo. Oba nyawo. Wenjagala. Oba tonjagala. Bileke. Nzendi wa struggle. Ate teri kuzikiza. Ate ndi wa dende okujo wendo woza yange. Siri marai kanti ninakuwa buli kimu kisanyu buli muntu mbunange ngende. Bobi, munange Bobi, era Bobi. Bobi Wine ye president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era siri wanonti mweto ndena tinamusobeza ned. Wabula nayogedde ekindi ku mutima. Teri agenda ku stopping. Nkugambye sikiriziganya nachi na kalulu ngomu. Ni ate bangambye wali ya kalulu. Nti ate tudemu tufune ndaga muntu nti ye. Nendo wazamu jetuwa iteyo. Batu suziza kumakubo. Batu kute. Batu sivye. Fulanka afude. Nenga mbatela tudemu kampeni. Luachite tuwe wayone tufalumu. Yendo waza yange. Sigenda kolera kuba blogger ba Museveni kupulesa yabwe kuba Museveni si andisa sigenda kolera kupulesa yo foot soldier munangi nga goli nenge liwotegera mu struggle nedda nange nine tegera yange ngo muntu atema na Uganda wogoli wano buli muntu muwe tegera ye kitiwa kuba kye kyobugagga kye